wamanyira nti mugenda kwavuwala ne balo nga muli mu laundi ttaano buli lunaku kubira mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Katibala otegere nti mulina future. Ebimonde birina obudde n'ebiseera n'amaanyi era okiraba nga kitambula ku TV. Nze nyinawo laavu yagenda akole bwajja ne bwaba ayagala laawundi 10. Teri muntu alowooza byakkola nkya ayinza kudda ku bintu ebyo mirundi na mirundi. Kati twafuna omulembe ogwabagwagwa batunda n'ebintu weeyongereko oledde obadde ng'ensolo ate kati onywe manya biki tumbiiza ate n'osanga nga n'abakazi be bayayanira abo n'obuuza nti wafuuka kikigwe temutera ofumbirwa ensolo. Tosobola kuba ng'olina amagezi ng'olina vision ng'olina by'ogoba nga n'obwongo buli bwe butyo. Eri abafumbo wabeerawo ekiseera ekigere, eri atali bafumbo abavubuka abaana b'obulenzi n'abaana b'obuwala oyinza okutuuka ofumbirwa nga tobirowoozangako bw'oba olina visioni.